Twazuddeyo emirambo mukaaga, mirambo gino gyonna twagitutte mu ggwanika mulago, awo abantu be bajja kujja babikime. Naye omulimu guno tekugenda kuwa leero, tukyali wano tuyinza n'okumala wiiki namba nga tukyakola muliki omulimu guno. Abalamu babadde basatu, naye abo twatuuse wano nga bamaze okubaddusa muki mu ddwaliro, naye tugenda kubanoonya tumanya nti bali ludda wa. Naye n'embwa twataasiza emu emu. You see the other man with the yellow helmet? You see the people standing next to? You see that thing can easily go down and it is deep. Why don't you tell your men to get them out? If I've never seen a human being so stupid, Ugandans are very stupid beyond.